Abakwate bali mukaga nga kuliko Steven Musobya, Joseph Basalirwa, Asumani Magala n'abalala nga bagambibwa okuba nti badde basuza abeeno nga bakunadde nga lumonde mu bikata. Nze ndi wa wakitaka. Nene emyaka 17. Kusoma. Kusoma. Namala senior 6. Bano babadde bamenya amayumba mu Kampala ne Jinja. Ekiro n'emisana nga bakozesa byuma. Nanzigula njuna nyinga nanzijama akasawo. Mujigulisa awo kyenda. School drive. Abakwate babadde baliko ne motoka ze babadde bamenya ne babamu ebintu kono okuzikwa kulaka amataala. Naye twafuna ripoti tugamba tujja kula kisoboka tunakula banti abantu batwagomba mu bwalo. Bwe bano babadde mulamu. Obubbi bukyase nnyo mu bitundu by'Ejjinja nga mu wiiki ewedde ababoodabooda babiri battibwa ne pikipiki zaabwe ne zibbibwa. Omu yali mu kitundu ky'Empumudde ate omulala Buwenge. Poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza nga bweteekateeka n'okutwala abakwate mu kkooti.